mukulikeyo mu bulango bwa bakama baffe. Mbadde nkyaba nnyonnyola ku family planning nga ndi ku baana ab'obuwala abakozesa family planning naye nga tebannaba kuzaala. Mukwano, ekyo ky'okola kibi nnyo, kijja kukuviiramu obuzibu eyo dda, nga okubeera nga ofuna ebizimba ku nnabaana oba munda mu nnabaana. Obutafuna ku mwana, anti omuntu kasita ofuna ebizimba, kitegeeza n'okuzaalako kuba kutono. Ekizimba kino kasita kigenda munda mu nnabaana, ne kigejjera muli, kitegeeza togenda kufuna lubuto lwa nsonga. Olwedde nnabaana eyina omwana owaayo. Mbadde ndi ku bakyala abatalwala nga bakozesa family planning. Okubeera nga tolwala ng'oli ku family planning kikuviiramu okufuna ebizimba. Mbagambyeko nti olowooza by'olwala buli mwezi bwe biba tebifulumya ogwo omwezi biraga wa? Kati byo bwe bitambula n'ebitambula bikuŋŋaanira mu nnabaana. Jjukira omuntu okulwala batugamba nti aba jiri eryabise. Obagamba nti aba agenze emasaaba. Omuntu okugenda emasaaba batugamba nti ejjiri eriba lyabise. Ekitali kituufu. Sayansi munene gwe sobola kunnyonnyola kati kumalirayo. Okuleka nga okoze bye nkugamba. So bw'oba tolwala, obuzibu bw'ofunamu enseke zizibikira, n'ebyo ebintu bw'oba togenze wa masaaba bikuŋŋaanira mu nnabaana yo, nnabaana eyo n'etandika okubizimba, ne kifuuka ekisayisayi muli munda okukakana nga kifuuse ekizimba oba kye tuyita ekibondo ky'ebizimba ebyo. Kibeera kisayi kye kyekuŋŋaanyiza, jjukira tolwala na biri bijja, so bigenda kubeera bingi omwo. Bizimbe, obeere n'ebizimba bingi. Waliwo ogenda mu sikaani ne bagamba olina obuzimba butono nnyo naye buli busatu, buli buna, gw'olowooza buvaawa? So gw'omukyala ali eyo nga tolwala ng'olina ekizibu ekyo, oba ng'olina ebizimba munda mu nnabaana, ng'olina ebizimba kungulu kwa nnabaana, jangu nkuwe eddagala. Oba ng'olina ekizibu ky'obutafuna lubuto, nawe jangu nkuwe eddagala. Kuba mmanyi prosesi yonna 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 ebintu ebyo engeri gye bikola ki gye bijjamu. N'ennyongera okukubiriza ggwe omukyala bw'oba tolwala weeyoze munda. Ne wemba nze senga mabirizi sinza akuwadde eddagala, wabula omuntu yenna akuwa eddagala eryoza munda. Lwakuba ebennaku zino abayaayi bangi, omuntu akuwa eddagala naye nga terikola ki? Nga terikola. Genderera nnyo omuntu gw'oguzeeko eddagala. Ekirwadde kyakujjanjabye akimanyi kwenkana ki? Aleme kukyogera bwogezi nti nze nkola kino, naye nga n'okukinnyonnyola takola ki? Tamanyi. Kigenderere nnyo ekintu ekyo ggwe omukyala. Family planning abuza obwagazi, family planning ebuza omukyala okubeera nga toyina mazzi ng'oli mukalu, nga bakuyita nnabukalu. Family planning ereeta kandida okubeera nga tolwala ebintu ebivaamu ne kandida okukakana ng'otandise okubundula amazzi agawunya, amazzi agalinga amata agafudde. Ogenda okuggyamu empale nga byonna biri okwo.
ng'empale yo tebangako nnyonjo bukyanga ogijjamu. Ebyo bye bikola ki? Bye bibireeta. Bw'okigayaalirira nga kivaamu ekisu, nga kiwulikika ne mu banno. Nga n'amazzi agakuvaamu ne w'oba obadde n'omwagalwa wo gabeera gawunya era omwagalwa wo agawulira. Era baami bangi nnyo abaatuukiridde senga mukyala wange avaamu amazzi agawunya. Olowooza gaava ku ki? Gava kwebi. Abakyala munyiikire nnyo okwejjanjaba. Bw'olaba ekintu ng'ekyo ekitategeerekeka nga tekinnaba kusajjuka nnyo, kijjanjabe. Kubanga omuntu ayina ebirwadde ebyo ye muntu atayina test. Ng'oli ne wakutestinga tawulira test yo weekola ki? Weeri. Wali oliddeko ku binyeebwa ebitaliimu munnyo ate nga bitandise okugaga okwonooneka naye w'oti w'obeera. Ye test yo ggwe omukyala ng'olina buno obulwadde naye nga tobujjanjaba. Kukubiriza okubeera nga wejjanjaba kubanga ebyo byonna bye njogerako bitabangula amaka. Omwami wajja olwaleero n'akusanga owunya, n'ajja n'olwa n'akusanga ng'owunya nga tolina kye weekyusizzaako okukakana ng'akoze eki? Ng'adduse. Omukyala obayinze we mba nzijanjaba, ntera nnyo okugamba omuntu biki by'olina okwewala n'ate na biki by'olina okugoberera. Kati gwe naye n'omukyala ali eyo ng'olina obulwadde bunene obukutawaanya, ovaamu amazzi agawunya, wansi wa kusiiwa, njagala osooke onkolere ebintu bino wammanga. Jangu nkuwe eddagala naye ate okozese na bino ebintu wammanga. Ogenda kufuna ekigaji. Ndowooza ffenna ekigaji tukimanyi. Ofune apple vinegar. Apple vinegar oyo atera okubeera batera omukozesa ku byokulya. Greens ng'ezo ne bayiwako apple vinegar n'olya. Ofune n'ebikuta by'enniimu. Kwata ekigaji kigate omu n'ebikuta by'enniimu bifumbe. Bweba bitokose n'obiteeka wansi, tonyezaamu apple vinegar oyo, teekamu obusaanikira bubiri. Oteeke mu kadomola oba lita ssatu oba lita ttaano. Beera nga buli w'ogenda emmanju ge mazzi g'okozesa okunaaba. Ganaabeyo. Ekyo ekisu kigenda kukendeerako. Jjukira okijjanjaba ku ki? Kungulu naye munda tokola ki? Tojjanjabyeyo. Kati erijjanjaba munda by'ogenda okukima ewange. Era kasita olikozesa nnaku ntono nnyo, nkuwa nnaku ssatu zokka togenda kuddamu kuwulira kintu ekyo. Wadde obadde owunya, osiibwa wansi, olumizibwa mu nseke, toyina bwagazi, olina bukalu, ebintu ebyo. Toyina testi, ebintu ebyo. Oba okoze eki? Oba obiwonye ku mukyala ali eyo. Ate omukyala alina endwadde ezo nga tonnajja kima ddagala lyange. Empale z'olina ojja zikwata oziteeke mu mazzi agookya okumala eddakiika 15. Oziteekamu nga mulimu ne omo oba jiki. N'ozinyika eddakiika 15 n'ozooza. Ekyo okikola buli wiiki. Buli wiiki. Ate empale y'omukyala yenna erina kubeera nga ya kotoni. Buno obupale oba oluwewero olwo polisitezo gundi matiriyo ezitategeerekeka ezo si nnungi kwambala. Lwa nsonga eyinza okwambala ka polisita n'okambala bw'otambula n'otandika otuuyanirira ne katandika okukubabula. Kitegeeza empale gy'olina okwambala erina kubeera nga ya kotoni ate ogiyonje ng'oginyika mu mazzi agagookya buli wiiki ajisiti okikola omulundi gumu. Ekirala weegendereze nnyo awantu w'ositama. Bw'oba osobola gulayo kajiikiko katono ku zino tooyi ez'olukale
Bw'otuukayo yiwako ka jjiiki, yiwako amazzi bulungi nnyo, then olyoke ositameko. Okuwunya wansi ojja kuba okoze ki? Okugobye. Ekirala, biki ebirala ebiviirako omukyala okubeera nga awunya wansi? Okuyitiriza okwambala obupale obukwata ennyo, bujjiini obwo bwe mwambala olunaku lulamba. Bw'ogenda emmanju totawaaza, osiiba musana otambula, naye toyina w'osiza. Kati akawungeezi olina appointment, boyfriend yakuyise. Ogenda okumusisinkana gye mulaze, tosoose genda waka kunaaba, toyina n'ekimu ky'okoze kweyonja ggwe ng'omuki omukyala. Ogenda okuggyamu ka jjiini ng'ekivundu kikola ki? Kikyuma. Awo omusajja ne waba azze yazze ng'ayina obwagazi buli mu 9 oba mu 10, bukkira ddala. Pasenteji ne kira ddala paka ku 30 eyazze ng'ayagala nnyo. Ne waba ali wa kuba 4 oba 5, wallahi akubaaka kamu ng'atambula agenda. Omusanga anyumya bannaye omwana muwala oli yansukkako. Ogenda okuggyamu empale yenna ng'awunya. Sikirabangako nze. Naye nga just gwakola ki? Gwakyereetera. So ebyo nabyo mubyewale. Abakyala tuyitirize obuyonjo. Kintu buyonjo kikulu nnyo. Bw'ogenda emmanju naaba. Ate bw'omala okunaaba weekaze bulungi ago amazzi gakole ki gaveeyo. Kubanga nago bwe gasigalayo galeeta ekisu. Bw'ogambalira mu mpale n'otambula n'otuuyana, bwe geegatta n'ebitundu byo nga w'omanyi, galeeta ekiswa ekivaamu nga naawe okola ki? Otandika okuwunya. Amazzi g'omala ggwe ng'omukyala nago gabeera gakola ki? Gawunya. Abasajja ebibakola ki? Bibataba. Nkyali ku bakyala lwa nsonga nti abakyala kitundu kinene nnyo ku bintu by'omu maka. Ate ebintu ebisinga byetooloolera ku baki? Ku bakyala. N'abaami nabo balina ebizibu byabwe era mbajjira. Abaami temulowooza nti nno ndi ku ki? Ndi ku bakyala bokka. Naye abakyala mwetirize obuyonjo. Omukyala atagenda wa nnakakande aba alabikira ddala bubi. Mu butuufu, bwe weeyambula n'odda wali, n'oyimirira ne kawalako ka myaka 5, muba mufaanagana. Ekibaawula nti ggwe olinayo okwotuviiri y'omwana atakola ki? Tayina. Naye mu butonde muba mukola ki? Mufaanagana. Ono omwana akyali muto, ggwe oli muntu mukulu, tewali kibaawula. Lwaki olowoozesa omusajja ebintu? So omukyala atagenda wa nnakakande, naye nkukubiriza genda ewa nnakakande. Eddagala ndiina mu nnaku 5 oba oteredde bulungi, omwami wo ng'atandika kweyagala. Nga talina kya complaining, ebintu birungi. Abalongo oyina, wejjanjaba, toyina kasuka kuvaamu. Abakyala mujje mbawe eddagala erya kandida, eryoza mu nseke, eriggyamu ebyo ebisu, eddagala ery'amazzi, byonna package ebeera wamu. Naye mu nnaku 3 zokka ze nkuwa. Bw'oba oli nnabukalu nga tolina birwadde bineeno, bwe nkuwa essaawa zo 2. Nkuwa essaawa zo 2 ng'okola ki? Ng'oyiwa buyiyi kiyira ng'ali ku ggwe. Buli amwagala ng'akola ki? Ng'ajjawo. Ate abakyala muyige okwelungira abaami bammwe. Kubanga abantu nze ne wendya emmere etawooma bannaaye sigiddira. Tambula butambuzi nga neeyongereyo kati abaami baagala nnyo ebintu ebiwooma. So omukyala you have to be sweet. Ate olina okunoonyereza omukyala okubeera sweet akikola atya? Jangu kweka sweet ena. Just okakolera oyo yekka gw'okola ki? Gw'oyagala. Wajja n'akulozaako ne wagenda ebbali akomawo akunoonya. Maama gundi nze munnaaye nze simanyi na kumanya oba ggwe okozesa ki, oba senga yakola biki, oba biki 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 naye nga ggwe. Senga mabirizi yakuwa kaki? Kaswitena. Kamutabula obwongo bonna bonna bonna. Nawulira ng'alowooza ggwe kaseera. Ayinza n'okukubira essimu n'agamba munnange, kawomera wange oliwa.
ng'ebintu kiriya byonna obijjanja byoli buki oli bulungi. Mukyala ng'olina ebizimba jangu nkuwa eddagala. Byonna byonna ebikwatagana ku nsonga zammwe abakyala ne bw'oba olina obuzibu nga tolina waakubugamba jangu waneeno ku radio wendi osobola okundaba n'ombuuza buli kimu ky'oyagala era nja kuddamu n'obujjanjabi bwo nja bukulako. Tugenze ku baami bananga abaami baffe tubaagala nnyo tubassaamu ekitwaka ziro mwami talina waaka gwamala eddakiika emu mu buliri akasumuluzo katono kwegamba omuntu akwagala nebimusobera kabandi omusajja mwagala alabika bulungi ayambala n'anyuma bwe mwanjula mikwano gyabwe bagamba gundi yafuna omwami naye nkabira muki mu kisenge senga omusajja tamalaako naye mu butamalaako nti okumugamba kati nze kamboogerere omwami ali eyo ndi ku ggwe tomalaako biki ebisinga okuleetera abaami bano obutamalaako. Ekisookera ddala omwami waba akozesa ku masturbation nga weemazisaako abasinga okuntukira bagamba senga nabikozesaako naye nali nkyasoma myaka nga mukaaga egiyise masturbation ne w'omukozesa emyaka emeka era side effect ekola ki ezuuka. Side effect ki eva mu kukozesa masturbation kwe kubeera nga tomalaako ate masturbation w'omukozesa n'akasumuluzo kabeera katono akaali akanene kagenda kakka obuwanvu kagenda kakendeera mu bunene n'ogaba bannaye kiki ezi waliwo ndoga akendeera ekiki naye nga gw'okozesa ki masturbation. Ndowooza ababikozesa osobola okwetunula ne weeraba nti nga we wali kati si w'oli. Masturbation aviirako obwo bulabe. Omusajja akozesezza masturbation enkwaso ze zinafuwa. Bw'aba amuyitiriza nnyo kimuviiramu n'okubeera nga tasobola afunisa mukyala lubuto anti enkwaso zijja zisumagira. Oluusi n'okuzaala abaana ng'asibe baana abatuufu abatuukiridde. N'omuzaala nga talina mikono, talina mimwa, amagulu tekuli. Enkwaso mu kutomera eji yatomera kitundu anti esooba. Taata akozesa nnyo masturbation. Ky'ekizibu ekyo. So omwami akozesa masturbation ggwe. Nga masturbation ye mukazi wo. Eri omuntu agamba eyo nti senga nze masturbation simumanyi. Oba kyeki oba bitegeeza ki? Masturbation kwe kwemazisa nga tolina mukyala. Ne weeteeka mu kikolwa eky'omukwano naye nga tolina muntu gw'ogenda kukimala yekka kukimala naye n'osalawo weetulugunye. Olwo omusajja mukulu n'omunyiganyiga. Jjukira okozesa masturbation ono amazzi tegafuluma nga we gandifulumye ng'oli n'omukyala. Tegeeza agamu nga we gamira munda omwo. Awo abadde akuba obuna otandika kuba busatu. Ovudde ku busatu kati oli kamu dakiika bbiri ng'otandika okukaaba. Naye nga gobereetera obuki obuzibu. So masturbation mumuveeko azibikira emisuwa. N'otandika okulumizibwa mu ndira singa oba okozesezza masturbation ggwe omwami. Aye omukyala w'omukozesa akunaabuula naye oba obadde mufunda nnyo ng'olina katayiti omwami akeesiimisa n'obikozesa wenna onaabuuka n'ogaziwagaziwa munda omwo agenda okuyingiramu ng'awogabuuza olinga bbaafu. Ebyo ebintu ebyo abakyala mubyegereze temubikozesa. Ndi ku baami omwami ng'okozesa masturbation mukwano birekeraawo kuwulidde obuzibu bwagenda okuleetera sayizi y'okukendeera akasumuzo ne kabeera katono ssaako n'okubeera nga tolina maanyi ga kisajja mu kisenge tomalaako bulungi. Ogenda okumaliza bweba ti munno omuleka wankawanka kyekiviirako abakyala okwenda n'omusana ng'ayagadde house boy. N'omusana ng'ayagadde omusajja n'ogaba naye amunoonyaako ki ng'omusajja wamuwa buli kimu kumbe omwami owe wakatakola ki tamalaako. Omukyala buli kimu akifuna kituufu
Naye waliyo ekibanja abana emmere y'omubiri eno nga yakubanjizza. Oh, gwe naawe ale okitegeera bwe mba njogera. Nga yakubanjizza eyinza okukutuma ebintu ebitali bituufu. Kitegeeza munno gw'olina okubeera naye alina okuba nga akutuusa mu buli mbeera ng'akusanyusa. Kati awo bimaffe mwefeeko. Olina akasumuluzo akatono bwe kati kalinga kannasu. Obuli wabeera n'omukyala agamba mwami sikuwulira. Mwami nze simanyi oba kiki n'ogamba nnange. Nga ngezaako okwefunuggula. Naye nga kantu kasi akantu katono. So abaami sibasekerera era siseka naye bw'oba olina ekizibu ekyo fuba okulaba ng'okyeggyamu. Jangu nkuwe eddagala. Inawo n'eddagala lyammwe kisumuluzo. Senga nze nakozesa masturbation simalaako nkuwe ennaku ssatu ng'okuba bulatti. Bulatti omalako bulungi nnyo akasumuluzo katono nako tukongerako ne kabeera nga omusajja omutuufu yenna alina okubeera ne inchi ze 7. Sikyala oba omukoona buli wamu. Ng'omutuuka bulungi. Wangi? Nga wamala akwebaza n'okwebaza kulikayo mwami. Emirimu gy'okoze akoze eki agisiime naye obusumuzi obutono. Temuyina waaka. Mujje mbakoleko okubeera nga mweggyamu eyo embe. N'obeera ng'ofuna amaanyi gw'obadde tokola ki? Toyina. Naye nga oba olikozesa weewale ekintu kiri kye njogeddeko ekya masturbation kyo kiviireko ddala. Then abaami era mbaleetedde akasayizi. Sayizi ng'oginyooma eddagala lyo weeriri wano eno jangu oyongere ku sayizi yo. Ddagala ddungi teririna side effect kubanga ono habo ate nga ali 100%. Si mutabulirire nti oba mulimu kino oba kiri nedda. Abasinga mugenda mu malwaliro ne babakola bye bakozeeyo ne mufunirayo obuzibu naye lire eddagala si tabulirire ddungi nnyo lijja kuyamba ate nga ligenda kuwa permanent. So gwe alikozesa tolyeraliikirira. Osigalirayo. Si gamba nti nno ligenda kugezaako nnaku bbiri omale okendeere. Likuwa permanent. W'okikoledde tekiddamu kugenda wabula osigala ne kyokola ki ky'oyagala. Aye tosobola gejja kuyitawo. Kubanga gwe kennyini gwalikozesa n'omanya wano wentuuse we wenkola ki wenjagala. Bagambye omusajja omutuufu alina kubeera ne inchi 7. Omusajja oyo aba yeemala bulungi nnyo ddala. Era alikwongerako okusobola okubeera nga ofuna ky'oyagala. Kaakati nga ngenzeeko ku sayidi y'abakyala mbaleetedde kaama k'abakyala. Nga owulira nti nno kaama k'abakyala eyo pakeji yonna mweri. Bizimba, simanga, biki, nze bikandida binnuma, kwoza mu nseke, family planning, siina bwagazi, eddagala bweriri mwe abakyala. Gw'alina ebizimba jangu kw'eddagala. Abakyala abalumizibwa nga mugenze ew'amasaaba mujje mbawe eddagala togenda kuddamu kufuna kizibu ekyo. Kaakati ne mbaleetera n'eddagala eriwonya obulumi. Olina ewakuluma. Olina ewakuluma, omubiri gukulumirira, senyiga akuluma, eddagala lino ddungi nnyo. Nammwe abakola masaagi kano ka oyiro, kalungi nnyo osobola okukozesa masaagi, ofunye nakanyama, olina ewakulumaaluma ne tobitegeera bikuluma. Just gw'osiigawo busiizi gwe ng'obeerawo awo, otereera bulungi nnyo. Abakyala eddagala lya kandida ndireese, bintu bikusiiwa, obundula amazzi amakyafu, ovaamu ekisu, eddagala nkoze eki ndireese. Kaswitena weekali, ke bayita
kasweetener kebaita kamuomia. Taiti na yewari. Mudachika asatu. Obera ozebuto. Ozebuto ngata kolachi. Ngata inako newa mji waliolazi. Abachala. Edagala elifunza. Weridi waneno. Edagala elia mwe abatagenda wanaka kande. Nalio weridi. Jangu wefuni edagala ino. Dagala dunji nyo atenga lya mikisa. Abasinga baba gamba koza sa chino lina gamba koza sa kawundo. Neri nyoli uli natini nokachi kawundo. Chitegeza. Ebitu webyo gendo kukola bina bigenda kubeda webitu webitu. Omchalo kugende wanaka kande takoza sa kawundo. Wanawalo kasabuni akayamba kukumu abeta kula wansi. Kasabuni yako kagenda kukuyamba. Abalumizibwa amanyo edagala nalyo weriri. Lijja kukolako bulungi movamu akasumu kamwa. Amanyo gakuluma aluma edagala ligenda kubelanga likolako bulungi ddala. Sabuni owokunaaba abalina skin embi oyina embalabe oyina allergy. Ebimubiri gukusiwa weyi waka amaizo mubiri gukusiwa. Jangu nkuwe dagala. Ogena kubanga. Otelela. Bulungi dala. Ebizige ebi abana. Webili. Omwana inebi guna. Yabutuka butukombili gonda gonda. Kugamba tote gela rususuru wa mwana. Skini ye kalu. Tenyidila kwa wade. Jangu mtuwalile. Akazigo wekari waneno. Baka ita sumi. Habojeri. Atebi abakulu babi ita laki. Habojeri. Bikola ku skini. Omuchala ne woba wakusira kunsira wanseyo gajude bya black ovayo luvuvuvu jangu wesige kana akazigo kagenda kubelanga akakuyamba okutereza mwezo embera endwedde nyingi nnyo zenkolako era bwontu ukirira omanya binji nnyo nnyo nebyo bade tukola ki tosubira so go wenna eyetaze dagala lyange wendi waneno ku radio ate ne wa mwami nabende abbeka ku ofisi ye nawo wendi ere dagala weriri mujja kubanga mulisangawo mujumbire nnyo okwejjanjaba munyikire obuyonjo obuyonjo kintu kikulu nnyo emmere bw'ogisanga mbikkeko ekuwa appetite. Nebo osanga embi kulenge nswera zijigwako wezigenda. Atota wanila dala kulia. Achitegede yo. Ndozo achitegede. Abachala mweyonje. Sako naba mbafe na mwe. Mufe yo nyo. Mufile yo no dala. Chata kolila mbalala po na chata kolanga kubichanga azaliwa. Najie wasenga na gamba bakola batia njigiriza kolotia. Na msule daluma. Nyo msule abami dalumu tono. Kugambi. Atuka yo mchala na muwembe ya mweyo stai mwewe. Abanyo kacha ingari kubatu la kuwa atidida. Na jana wala izasitila wanga kwa. Kwa gamba haba kula atia amukumi kwa liana haba. Uwebi wafisi da. Ngarosha abiliko. Habari wanubati wa mgai nilu kata kangusari njala. Kaya eba wali edi. Eba ya manya dala. Biwanga la. Yes. Ehi. Eriya abantu abakola mnaji. Kati obuto musala njala. Abamina ako zino. Oyinza okuzira banga bazi saze newa kuba ne saluni zajja. Ati stoleta ka faida. No failinga ko wadde bazi saze. Ati olwobo ononya kusika eriyo. Okwata ko mubigere no mnyonyogera ko na seka mudoga kati ngulina. Ati stokola ka masaji. Ka masaji. Yes. Nyiganyiga. No mnyonyiga. Eno oyinza okunyiganyiga atanyigika. Ati lwaki? Enze ndeke bintu byosibyagala mkoye omanyo yomsaje taina mkwano teguliwo anti era inzo kubanga tagulina abasaje ngabagalo bawembeje okuba weweta mama mulimu ababite byekiro okuzo otuse wano tuza dituza dabane ero kyakola bintu ebyo byakito omukwano tegukoma anti baba mibaloza gukadiwa tegukoma ate nabachala bambaga mazene kadide ero sanga bakadine ino basanga ngabe okubobuna. Na wale kila kumu nina kagari. Yes. Mwabatone mwagomba mkwano kwa wachi. Mwaba kati. Mwabali. Kati gomchala aliyeyo. Pela msistim. Tisawa yonoyi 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 yonoy
Okede. Bukolanga gundi. Neti. Neti. Noka teka kono gama nzi sifai. Akalega kewandi yamba denoka teleka mukesi. Mm-hmm. Olinda luli genda murumbe. Huba kumbagi wa mujibaba isi. Mwoka jayo. So, abashala, mwino kubelanga mweza kumulembe. Omulembe gwetagisa. Gwetagisa. Lekera okwampala amagando. Gambalire we gasanide. Aha. Omwami wajjayo mukube mali. Yes. Gwerukasere ebyo byoteeka mu musikati empanvu yali birabadde. Olivayo dyoteeka ku kalibu. Olugira ngo gamba. Okasaba busabi ku neyiba. Nenga kagula sente ntono. Nusu lukumi sobole funa lipstick na weteka kono. No nyuma naye nakulabira mu kiti ky'abakyala ab'omulembe. Eri omwami ajja nakugamba senga njagala nnyo omukazi yeesiga lipstick. Eyeekolako. Eyeekolako. Nigwe okwekolako kyetaagisa ki? Anti bagamba tukulanya asula n'amasanda mu ngalo. Se munnange n'owe wange tukulanye. Abaana baabo tulina abazzukulu. So what? Ng'anoonyayo omuto omwana muwala eyakuguka ebintu. Agenda omubiibiita gw'omuyita mukadde. Gw'omuyita mukadde. Naye ng'ate omukadde amanyi ebikola ki? Gamba wali wakyali kiriya. Omukadde mukadde mundabika naye nga sisi mu kiriya. Wajja kwambaza namba puleti ku mmotoka empya, emere empya, naye ng'onalina namba puleti enkadde, emmotoka edduka temanyiyo bagiyitako ku kkubo ng'efudde. N'osanga omukyala alina omwami ewaka, naye ayomba, bwe yeesooza, kwakola ki, kwe gamba n'omwami neyeetamu okusiiba ewaka. Ayombera mukwano, banene ebintu. Ayombera mukwano. Ng'omanyi nga baakomye omukwano obusungu bw'oba nabwo. Nedda n'ebino ebintu baba bakumye omukwano kitegeeza ssungu wala. Kati nsanyu ndijja. Nnoonyereza lwaki baagunyimye. Aha mulimu babyekwaso. Batya. Olaba egundi enkutudde egundi enkutudde gwe naawe ate onkutule sirina maanyi naawe ndeka nja kukwatako nga mukyala. Nedda nedda nedda. Bino ebintu si byakulwana. Togenda kuba anti kati otandika mpola munnaye n'akulaba gwe nno ojjirira. Walindese. Nti kati munnange oyagala nze ani aba abeekola. Obwo oyagala sobugwa owulira ng'ofa oli ku muliro funayo omusajja. Funayo omusajja. Hey. Kati we enkeera we mufuna. Mukazi gwe oyagala ebintu bino. Nti ekiro tetwabadde ku ki? Ojja kuntamya ewaka wano. Bino ebintu tebikoyeka. Ky'ovula obikolera ddala okuva w'obitandise paka w'ofa. Kati n'okulaba otandise okuba ng'olinayo ogwe bino by'omusibako ku buzannyo bwa mawono ku TV. Oyigirira agayisayisa ago g'olaba. Nti anti nze mwami njagala ggwe. Oyagala kati bino nze mbikole nani? Kangwa mpana essimu yange aviwa gini. Olwo nze omaze okuntuma. Oba omaze okuntuma. Emmaali tokyagyetaaga. Nkugambye oba omaze okuntuma. Bwe nfunayo oli agiwaana n'agisuusuuta. Ogenze? Ngenze. Munno waakwetagira oyina okubeerawo. Available. Si nti mwami oba mukyala omukyala waakweta. Ky'ova olaba nti kati abamu ng'abakyala atuuka n'abivaako. Bangi bangi bafiira mu kimugunyo eyo. Yes. Nga bano tebabagambako. Bana abasajja baneeno. Tebabakwatako. Neefuula zende kandi bizi. Olaba ebyuma bintawaanyi. Bwadde ewaka agenda ne laputoopu. Omusanga naye ku buliri. N'abeera ku buliri. Njogera ne bakama bange. Ndigiyiwa Windows. Kasooka ensindika eno email. Ndako. Ndako katono. Otulo nga tukola ki? Nga tutwala. Onyiiza laptop emukono gwange. Ate nkunyiizizza ki? Ate okugambako nti kyuka eno olw'okunyiizizza. Ekisenge kye kimala buli kimu. Naye kitegeeza nze ndeka nnina waaka ndeka. Bwe ne w'osunguwala. Oyinza osanga oli ng'asunguwadde yenayena bimusobedde naye agenda ogenda otunula ku mmaali. Emmaali nga yo nsanyufu. Tobeeredde wetugamba ebisungu bugenda bugwaga. Tembeera nno wano. Kati abasajja abali eyo omukyala akuteeredde ekintu gwe n'odda awo n'okyekwatira nga bw'oyagala tofaayo. Olaga nti omukyala akuvunnamire, akole kino, akole kiri gwe seddume nga tofaayo. Ajja funayo oli. Okimanyi nti n'abaami bangi nnyo nga tamanyi nti ne mukyala we bamukulisaayo bamusiimuula.
namuletera ne kajuisao na munyiganyigako na yewe mwana wabantu namuchala na yakowa namuchala na yakowa omukulisa ino mugamunange nawo lubino ngate rubadde wa kayo munange nawo ofuka musocha ina mwana tula mutuza kono muzizika kupiro ogeze no nyimbira kayimba ka figo webale nomuleta kapiro nokamseka ino webale nyoka tunda naye yagala gukoye boba wefako yinga aliyao abasajja bano tubafaako nyo naye tebakola ki tebatufaako era abo batafaako balabye neze nina ekyejonjire kawaayo tyo atukosolo kiki kyovula bintu bino bisaana mu ekyejo naye webaka wali nonga nange nsimu nange kaka nakanoonya najja nakusiimuula nakuterayo naawe nakuyimusa nokuyimusa abakyala mukole ku kyejo sikatira na Chichi munange ndete katunda kuyagala akusango zewu kankalete mami ate nakusutula imukanneko binyuma awo binyuma mama nomala ne wetete nkanya gomu nononya enkumbi yange ndiwa anti nino simula mwami noleto tuzo tubuguma noleso tubugira kutuzo tubuguma si empewo eno Nomu isi, nomu teka kuhoti. Olubo kamu teka konga ayimu kila. Nga denguru. Eh. Omuluwa daimu azenguru. Eh. Azuku. Eh. Mama nyo. Azuku kama. Ena bachala abaina abami intinze nkuba kamu. Giza kukuchama zago agochago. Omu isi. Agamu kumago. Olawe wata azuku ke. Chovola batuba gamba babirine nkumbi zuwela. Na hitu wakila kumkumbi zina. Aba singa teba manye. Enkumbi bazikoze sabati. Walone ya ngamba ujikula mu supermarket noje zika. Mama nyizi nezirima. Ate. Teba zaula na bika. Ngojeke zirima. Mama nyizi gwene wawa wainako esuka yengadi. Osala usazi. Osala kono ofune enkumbi. Enkumbi yu mchala eino kubanga elimu kala anjiru. Atenga akagwe kawewevu. Kawewevu. Wokaisa kumuno teka mkala bula. Kugamba akamuza mumbera na dabuto. Ate, ngabo tuogede, enkumbi yeyo, mna eno basinga, teba malaga jikuwa batiyo. Nenda. Einemi gaso minji. Minji nyo. Nyo, era gwali manga tuwe ina enkumbi, sima nyimu nimiro chukola yu. Weto sana nakulimira tara. Ntindimu nimiro kola shini enkumbi inga sijida bati ya tenjina. Na ime nimibira kumu nimire namba, muna ange nenda. Aka mwaka ina kaswachi. Eriso waliteka kugalubindi. Okulaba obulungi. Okulaba obulungi. Ebbere baliteka mukalega. Okusobola okulifuule tutu. Okulifuule tutu. Kwegamba kumukono okunyuma noteka kesawa. Kugamba nida yaringi wange buliwa. Olwonno otona. Kakati ogenda otya mu nsonga eri yakujjiwa mwe. Nga toyina bikola. Nga tosose kwetegeka. Nga toyina toolbox. Omwami anategeera atya nti bakubuulirira. Nga toyina toolbox. Tuwe baka kusuka, wakajiteka kuyo noja azevulu, njo gendo jononi. Kedemu ama tondo ngeji seka ama veri. Panayi ya wachala, ensonga zino mwino zitu walanga mkulu. Ensonga zino tugamba ni munangi. Uwebali msimuzo mwami uo mchala anga ya tende kibwa. Na kola kalika taulo senga kagambi, unabadai nechiwe jojo mtadeka mazagabu kumazenguru. Eda babi ogira. Uwa genanga kuja, ngatebi kwa liratu kubile simu. Kale mwende wa mchala wangi. Mwende uli, sili kitabijia. Mwende uembele. Kumboli ya manyo kuembe jenyitu. Kumboli ya manyi okuimu sasuri. Soli idone imu kane kubasaruti na gama mnai. Mnezi jeno, sikidi darwachi. Kakati katugereko kubugoyi unenu. Atala wabakozesa. Zetu ita enkumbi. Enkumbi kabila kagoye keru. Atenga kawewevu bulonji nyo. Akalimu uloya yu ya runungulu wakama kama. Enkumbi ojukoze sotia. Kurutu esoka uberobu goyibuna. Webali. Aka soko okala wogenda kuteka. Akabina weka gendo kutula. Wogendo kebasa. Olono yemuchalo mtete nkanya. Esoka zili obuyonjo woyagala obulagi. Ate jukira. Gana mazi wega genda kusuka. Zisigalamu olusoro. Zisigalamu. Nechi papi chino. Chisala. Chisala. Ha, chirina amanyu. Katika nakagoyo kakolashi.
akayambira nawe kenyini okumanya ddala ono gyali miyaji ey'olumbu waliwo ebivuddeyo ko weerabe ddala nti ddala mbutuufu ebiba bivuddeyo bigende kagweikana kati enkumbi akagoye akakokusatu kabeera mu baketi ne fulasika wali eri owembejja mumaliriza akazannyo kamu bulungi nnyo omukono nga guyita wali mpola mpola nga omusiimula kulikayo omwami wange oluno mukabaketi wataddemu otuzzi otunyogoga kati ogenda kuteekamu otwokyato ate awantu wababuka ojagamba nti basinga batugaanye tuteekamu amazzi ago kyogenda omubabuli abuuke kakatiwabudde omuntu olusi tekuli tulina okubeera nga tubugumirira bulungi nnyo n'omuyisaako omuyisaako nga omupulisaayo aba mumala gakiki kyokalabula ekyo aba alumizibwa omwana kali kalinga kabebenu si gumba lino olina kakwata mpolampola temuli no gumba lyogamba oli mugonvu bugonvu omwana w'abandi oyo omwana w'abandi naye kyekimu naffe akwata eri ku balongo naye naamala gakwata ngaasika ngaalinga looza kikuluma alinga naye te nno si buba otagikama bulungi ekusamba tteke eri omukyala yaŋŋamba senga siriddemu kukkiriza mwami kungwa bakuli omwami yangudde bakuli nekuba enduulu nga ndowooza atwala abantu bange yabaluma bulumi nga ngaaanekikino anti kakati abamu babyeyigiriza tebabimanyi tebamanyi babikola batya babikola batya olulimi oyisaako luyise muneeno nakabina nekadda ne waggulu tonyika muma gonna munda mubuwala yamukyalayo ki bakimbuuzizza nnyo senga omuntu akozesaako ty olulimi kyetuyita okugwa ebbakuli mpulira kati okugwa ebbakuli okwata lulimi olusowolayo ne lugenda nga lutambulira ku balongo mpolampola bati ne lujja ne lugenda ku garubini awo waggulu ne luyingirako eri munda awomu naye awo n'atandika okuwa amaloboozi gotabulangako jjukira olulimi luli simuuthi ate lujja lubugumirira n'owulira embaga n'owulira nga bamusengudde lulinga omwami omukyala ng'aleese akagoye akabuguma n'akateeka ku mwami kati olulimi lugenda wansi w'omukyala eyo naye awulira nga akoze ki ate abantu kyebatamanyi batukozeseza lulimi abantu abasinga balowooza sekisi kwe kuyingira munno n'otuuka eri ebusimanedda banangefe abantu gwe abadde akitandika leero